is on for you. Kapalaga, baby. One on myself, Nze Kapalaga, baby. Okusoka njalo ku bambe kusasira chali wange mukwano gwange Andrew Mukasa Bajjo. Bajjo oyo yategeka ekivvulu kyange ekyasookera ddala mu 2014 ekivvulu kya ekyuma concert yajja n'ajingulako ye promoter yasookera ddala okugula concert yange sente ze yajigula bambi yali atandika okupromoting ate nga nange ntandise nga nange nyimba already. So yeyatookera ddala okugula concert yange ey'ekyuma era mu ekitiibwa olw'ekyo bambi ate nayo kirala nti oboolyawo okubeera nti naayagaliza eggwanga lye era alyagala era alirwanirira. Naye njagala otunuulire buvidiyo buno bubiri oba amaloboozi gano abiri. Andrew Bajjo oba Andrew Mukasa baamusiba nga kigambibwa nti nno yali ayogedde ebyensumattu ng'agamba nti gavumenti ya President Museveni egenda kuvaako nga 2021 tannatuuka era ng'agamba abantu nti mwe mutunuulire nze buli kimu mutunuulire nze gavumenti eno egenda vaako n'ebisigadde nga bwe yabyogera. Naye ddala ekyo kyekyasibya Bajjo. Kakati bambi musajja wange Bajjo gwemanyi ddeo ddala okuva mu 2014 ayogera kuno nakuli kyekyamazima nga simuwaayidde ne bwabaawo nkimugamba era bulijjo nkimugamba ayogera kuno nakuli kyamanyi ne kyatamanyi kakati ayinza obutakutiisa nnyo kale oba tugambe bye yayogera bibi. Naye enjawulo y'ebyo na bino eriwa kyetubadde twogerako ffenna ti Uganda olwaleero tulina okutambulira wa awamu era n'omulimu nga gwe tukola gwe gumu okukwata obuyinza bwaffe tukoleki tubusike si kusaba si kubanga tusuula kapapula oli kaguzeki katukatigisikatuwadde so n'olwekyo bassebo ne banjabo nze njagala kubategeeza nze situnuulira 2021 situnuulira oyagala nsigoberere mu mbeera eno okutuusa 2021 eggwanga lyonna ko eggwanga lyonna liri mu mbeera mbiriri ku kisenge teri akyayagala tulinde n'ekitaliiyo kubanga 2021 akalulu bosco kategeka tekalina kyekagenda kukola ki tekalina kyekagenda kukola n'olwekyo ffe twetegeka owulira ebitambula manya nti biyo ebyo bikola ki bigenda mu maaso era nkusaba ali mirembe amaanyi ge mukozeseza mu mirembe kati mutandike kukola ki. Enjawulo eriwa mu message era omu aliwa n'omulala aliwa
sigama anti ne dokita babadi bateke dumu kwata na ye njagala kulaga anti tuyinza okubanga kye tutunuulira nti kye kyakwasa bajjo ng'ate wattu si kye kyamukwasa. Nkugambye nti bajjo mbadde naye okuva mu 2014 before 2014 retrasing okwatagana ennyo kubanga yategeka ekivulu kyange naye mukwogera ayogera nnyo kyamanyi ne kyatamanyi kyalinako obukakafu ne kyatalinako obukakafu naye oba watyanga byeyogera yabijja mu bino eby'omukulu naga nange kanjogereko ate oli agambye nange kanjogereko nze no omanyi tamala ayina miso naga tamala mmuwuliriza nnyo mwagala nnyo kakati nze nina kiso kapalaga intelligent smile byakoze bitya bajjo events nga bwe nkugambye mutegesi wa bivu mu mwaka singa ntunula wano mu records zange nsobola okumanya mwaka ki naye omwaka ogwo gwe sijjukira kati off the head bajjo yategekako ekivu bajjo yalinga akwatagana nnyo n'abantu ba gavumenti naddala omukyala Amelia Kyambadde n'abalala actually ku concert yange eyo omugenyi omukulu yali ateekeddwa kubeera Honorable Amelia Kyambadde naye lwakuba nti yali busy n'atajja n'abantu abalala bangi be yali akwatagana nabo oba bakwatagana nabo kubanga ebyobufuzi si bya musobola okuba ne differences nete kitegeeza nti oli ajivuddewo okubeera mukwano gwo kakati mu mwaka ogwo ndowooza gwali gwa singa ndaba wano mu rekodi zange bajjo yategeka ekivulu omwoleso ogwo gwali guyina kuba ndowooza 2016 2015 yategeka omwoleso ku Old Kampala omwoleso ogwo nengulanga nga omugenyi omukulu yali ateekeddwa kubeera president wabula president n'atajja olw'okuba nti abantu ekisooka baali batono ndowooza n'okubeera nti yali committed era nzijukira lwaki nzijukira nnyo ekintu ekyo nti nakolako story nga Amiri Sengendo omuyimbi yasekerera nnyo bajjo okubeera nti president Museveni yali tazze ku mukolo gwe ndowooza ndiyina wano ekinzijukiza story kuba nti yanyumira nnyo nti bajjo bw'amala okutegeka ekivulu ekyo president n'atajja Amiri yamusekerera nnyo wa Amiri yali omu ku bagenda okuyimba nange n'abayimbi abalala kakati Amiri bw'aseka n'amulinda ne waita ebbanga n'amukubira ekisimu nga Amiri ayinamu 200 namugamba nti genda ku rentebe waliwo afande akulinze gwe bw'otuukawo wanika emikono bwoti bwonna owanika emikono ajja kukulaba akati bw'anaakulaba ajja kukuwa sente zange 400 otwaleko 10 nange ondeetereko
asafu agasigadde kakati ngo muntu adde munebi ngo inafunye dilwe ye 10 amiri ya vinya boda agende tuka yanga kumbe baade bamulimba na iyo siye issue endese zecho chemba den kungeza ko kulaga nti yageza ngako ngo mvubu ko kuyia ngategeka ibivulu ategeka chi nakwatagana neba na abakulembeze era abamubajjanga abamubamuyambanga ko wabula ngo omuntu yenna yatuuka n'atandika obutakkiriziganya nabo bwatuuka n'atandika obutakkiriziganya nabo kino kyafuuka kizibu okusinziira ku kiso aparaga intelligent security bikyabya akoze bitya kati waliwo abantu abafunye esente ebillion ba promoter bobango bajukira ba promoter abo batekeddwa okubeera cautious okumanya ndi kiki kye tutekeddwa okukola ne kiki kye tutatekeddwa okukola bwe tuba tulidde akasente kano tunatuuka eri ne twefuula kakati okwetangira ekyo bakola batya kwata ono yakola ngomu ku bo kubanga yalinga ajja eno nabe nakolagana nabo n'abajjamu kabajjemu ekibuwe bityo kati mukwate omusibe kakati na bano bapromota abajjeyo sente balabire kuli batye oli ne bwandi badafunye independent mind ebeera shatan olw'okuba nti nno aba atya ekyatuuka ku bajjo okumutuukako Kapalaga baby, one on myself, subscribing ato sharing ka video ku YouTube neba charibo neba no basobola okunyumirwa n'okulaba ebintu ebirala eby'enjawulo ebibeera ku YouTube channel yange. One on myself, we. Kapalaga baby.